Joel Ssenyonyi bapulani nzalo omuwala ku parliament ayagendo kuwa obutwa era nga nsaba onebo Joel wegenderesa akasindalo keba kuterawo nga chia person ntegeseddwa ko drone zange nti mukaseera kano honorable Joel Ssenyonyi honorable Joel Ssenyonyi muganda wange nsaba ulirise bino kubanga oyinza nokubanga babu kuwaddedda. Batudde mu meeting ekiro ne bagamba Jennifer bamutulaki Joel amulabisa atya. Joel Ssenyonyi ne bateesa okuteeka obutwa ku kazindaalo ko kubanga ne betikamya mission ye n'agirimu ne bagamba Joel tumuwe obutwa ng'obwakyanjo. Bagambye Joel Ssenyonyi tumuwe obutwa ng'obwakyanjo. Joel Ssenyonyi engeri gy'olabisisa government ya M7. Omukyalo Jennifer bamutulaki nga tebaalanga na kulanga era be baalanga ne bajja tebaabawa ne bawa ono kati omutwa kazindaalo ka parliament awe mutuula onalebo Joel kankulage kubanga onalebo Joel olaba kazindaalo nga kano sebo okalaba onalebo Joel we ba planning okutera obutwa ng'obwakyanjo. Bagambye Joel tuino mujjawo bunambiro ne bagamba Ssenyonyi yani atalya Ssenyonyi yeitaki Ssenyonyi Joel kyovola mu kusooka bakuterako musajja omuyindi ajja kwesimbeko ne bamuteeka mu sente akutwale mu kkooti nga baloso natya bagezo okulaba Joel Ssenyonyi tova kumulamwa. Joel Ssenyonyi mission ye kumalawo nene era nga njagala okutegeeza nebo Joel entambula so bamanyi wosula bamanyi buli kimu beti kamya yakube meza nagamba ono mwana yani Joel Ssenyonyi njagala kutegeeza ne bagamba n'engeri gyatu gyayogeramu sebo n'atulabisa walwa akakiika ka Uganda Land Commission Betty Kamya wamulabisa n'omukyala gubaita Babula Emario former URC accounting officer Isabira Siraje chief accountant officer Richard Buzira ne batula ne bagamba oyo Ssenyonyi tumumalirize honorable Joel Ssenyonyi omulimo gw'okola gw'amaanyi era bannayuganda singa mbadde mutegeera Joel mwali mwebaziza kubanga akakiiko kakosase kabadde kaafa mubaraka munyagwa omugati gwa bata bonanga basula ttooke ne Ssenyonyi ttooke yaliganye ababaka abalala ne bamugamba kiki abalala ne banyiga ne badduka emisinde ne bagenda ne munange Ssenyonyi n'agamba twajja kuweereza bannayuganda president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu kino kye yantuma kati essaawa zino Joel Ssenyonyi nkulabula muganda wange weegendereza obuzindaalo ku parliament weegendereza byana biwala ebibaka ebite ebyo kubanga bonna mission nnene okulaba nga Joel Ssenyonyi bakujjawo kye ŋŋambye mama Bibi Tungo Kyagulanyi kubanga the dictator de madamu zi basasini yabo sebali bakusaga kubanga echo nchibagamba.